Sebo mbadde nsaba mbanjulire omukulu gwe tulese Honorable Kapere Nachi Nalo People Power our power amanya gange nze Mr. Kapere abantu gwe bamanyinga comedians mu Uganda mvuddeyo okwesimbawo ku kifo kya Alan Sewanyana People power Yesebo era bagamba mbu ate simanyi Kapere simanyi biki no nze mvudde nga ndi serious okuyamba abana Uganda abe machinje ne musezirani enjawulo osegeera so nze ebintu byengenda okuyamba abantu be machinje n'ebitundu ebirala byonna nze mvuddeyo ku bantu abatasoma wanga mu nsi yaffe Uganda waliyo abantu bangi nenga tebasoma ninga beetaaga okutuukiriza ebintu byabwe bibasaana okutuukiriza waliwo abatalina mirimu ababodaboda abawakubola abatebalina mirimu abavubuka tebakyakola batudde ku kyalo tebakuba bukubi matatu osegeera so nze Kapere nvuddeyo okuyamba abavubuka abatakola n'abavubuka ababodaboda abatalina mirimu bwe basiba bakuba emiggo buli kaseera emachinje era nze nesimbyewo ku kifo kya Alan Sewanyana. Amina. So nekirala nze Kapere waliwo abantu abamu abagamba mbu ate simanyi Kapere biki nze nvuddeyo ndi serious. Era nekirala waliwo abalwadde bangi abali machinje nga bali machinje naye nga balwadde bakawuka ka siriimu naye nga amazima ga Katonda tebalina ssente zigula ddagala akawuka ako okweweza eddagala lya akawuka ka siriimu kaweweza so nze bingi byengenda okukola eddagala erimu twalikoze eki eddagala naawe olikaddeyo so eddagala twali tuligabidde abantu so kati ebintu ebiriwo byebyo bye tubagamba nti ffe tuli siriyasi otegeera tuli siriyasi banange nze mba mumpa akalulu mukampe n'omutima gumu ngaye mwansalawo ne munfuula owakabi mu nsi eno Uganda ne munfuula comedians owakabi nga bulwempita Kapere ndi serious. I'm serious. You are serious? Yes. Mr. Kapere. Yeah. Abantu bagamba kati nga campaign manager bagamba musimanya ate wasoma empapula bane tuzirina abasewo ne banyabo kino wajita people power our power empapula tuzirina buli kimu tukiina osegeera ezo za baluwa ya mukaaga eno mugiraba buli kimu tukiina osegeera bino mubiraba nabyo tubirina buli kimu tukiina osegeera so kati wemuvayo ne mugamba mbu ate Kapere tasobola bannange mumpa obuwagizi nsobole okutuula mu palamenti nsobole okusiikirira Machinje West osegeera abalwadde bangi nnyo mu Uganda tebalina ddagala abalwadde bakawuka ka siriimu bangi abavubuka abatasoma bangi osegeera so kati wetuvaayo ngaffe abavubuka abato emyaka emito netuvaayo ne tuyamba abavubuka osegeera abavubuka abatalina mirimu ababodaboda babo mubalaba emiggo babakuba babatta Alan abeera mu buvuyo kati Kapere ye muntu agenda okubanga tali mu buvuyo ng'ayamba omuntu wa wansi era abatasoma bonna mwenna tusaba mubeere mabega waffe nga tulwanirira ekintu kino people power our power Kapere oluzungu abantu so my name for Mr. Kapere I live as Machinje I'm a Satuan. Okay. What is your sex? What is your sex? 70 times a day. 70 times a day. baba natono So bana Uganda wewe twasoma Kapere mu parliament boogera luzungu mu parliament boogera luzungu Kapere mu parliament boogera luzungu twagala bakakase bakuyise saa zino oteese Machinje biki ebibalemye biki ebilemye Machinje mu luzungu neyanza mukama wange olw'okumbuza ekibuuzo ebintu ebiremye mu Machinje West Kapere mu luzungu ebintu ebiremye
Parliament ya Luzungu. Nze nvuddeyo kuyamba batasoma. Nze wadde nange saasoma ne mu parliament wali abatasoma. Ani boogera Luzungu. Segera mu parliament wali abatuddeyo nga tebasoma nga just bagulirira bugulirizi kutula mu parliament. So mu Machinje West wali abana batasoma ninga banyonye emirimu tebakola ki tebagiraba. Osegera so nange Kapere ndi wano nange sina mulimu so nga nawe mbavudde ne nyamba abavubuka abatalina mirimu. Osegera abakyala nabo tebalina mirimu. Kati nga mu comedy tubadde abantu balowooza tuli mu comedy ne kuno tuli serious twagala tukole ki tuwangulire wamu. So honorable twagala tusibula abantu ndowooza. So Bob Wine wano yavaayo n'agamba yeesimbyewo Kyaddondo West. So ne bangi bamunyomereranga kati essaawa zino wuuyo w'amaanyi. So kati nange waliwo abasandise okutandika okunnyomerera butajja sobola tajja kutula ku ntebe tajja simanyi tuyamba. So amwe serious amwe Mr. Kapere the number one people power our power ala nitwegendereze tuzze tugenda kujja fe twesimbyewo ku kifo ekisava era buli muntu yenna abantu b'Emakindye n'ebitundu ebirakabalagala gaba wonna mu nnyonnyowa bwe pitamu byensooka okukola kuyamba abantu abali wansi abateesobola bataasoma. Segera nze nvuddeyo segera Kapere mu Machinje mulimu abavubuka bangi abaasoma kate ngo olulimi lw'okozesa tebajja bitegeera bulungi banyonyole mu Luzungu engeri gy'ozze okwesimbawo. Oluzungu ngenda ddogera Machinje West amwe Mr. Kapere. Yes, bamita Mr. Kapere. Amwe Mr. Kapere. I live at Machinje. My wife's home, my children's home, my people's, my friends' people's home. Okay? Yes. Saba akalulu mu Luzungu Kapere. Kapere. Tosabye bantu abasoma abali Machinje kalulu mu Luzungu. Basabe mu Luzungu basabe My friend from Machinje, give me a kalulu ako. Senti wakuwewudde abana abaseka senti nayayogeremu I want to meet for me. I want to meet for me. So, Oluzungu fete tujja twogera bannange. Kapere yogera Oluzungu mbu abantu b'e Machinje nsaba mu nnonde. Your people of Machinje vote me. So, Sentumbwe kansala wange Esebo. Nze nvuddeyo kwesimbawo ku kifo eky'abataasoma abalwadde ba siriimu osegera. So, nze nange saasoma. Naye ebbaluwa za mukaga z'okola ki? Nzirina naye nze wadde saasoma naye nze Kapere nsaba abantu b'e Machinje gyembeera. MP abayogera Luzungu Kapere. Anti agenda kuba saba akalulu mu Luzungu abatuuze b'e Machinje. Bagamba abantu b'e Machinje nsaba mu nnonde mu Luzungu. Bagamba abantu b'e Machinje. Basaba akalulu abantu b'e Machinje nsaba mu nnonde. Got me home. Machinje. Machinje got me home Machinje West. Got me home Machinje West. Okay. Ate tubadde tukulabanga gwasabiriza abantu ogera bakiikirira otya? Once more. Tubadde tukulabanga osabiriza okola obutambi ng'osaba buyambi kale ate bw'anoonya obuyambi ogenda yamba otya abantu? Bugwanoonya obuyambi
teri kino kikyogera teri muntu atanyonya buyambi teri mu nsi kuno ku nsi teri muntu atanyonya buyambi kabaani byomwanyonya buyambi segera so kati gwovayo n'ogamba mbunze Kapere mundaba mawulire mundaba simanyi biki mundaba mubikoze bitya nze nvuddeyo nenze wadde omuntu anyonya obuyambi teri muntu atanyonya buyambi n'owabaana waba mugagga n'owabaani so omugagga n'owaba afiiriddwa era ayita banneiba ne bamuyamba nemusegeera amanya g'amatuufu segeera yeah. bakubuuza amannya go Honorable bakubuuza amannya go nze amanya gange nze mbuuse Yokaana ndi musajja Muganda era njogera Luganda ndi mu nsi yange Uganda Kapere katugamba nsi yange Uganda njogera Luganda Kapere musizebwentu ate ne lumumi Honorable bakubuuza Kapere katugamba akalulu kalidde kati saawa eyo okutte Bayibuli oli mu kulayira jjukira eri balayira mu Luzungu kati layira abaki layira mu Luzungu nga bona bola woba olidde andi we mba n'abandayidde naye kati ayisole mu lesseya no essaawa zino sinaba kutuuka ku ntebe olina okukola practice olina okukola practice I'm Solomon Seya baby sagala nnyo kweruma lulimi basiibule mu Luzungu akagambo kakasembayo naye nga ka Luzungu bannayuganda bannange in English. Kapere mu Luzungu abe Makinde basoma mwebereremu Makinde abantu Honorable Makinde people nansize mu maaso gammwe nga mbasaba akalulu n'omutima gumu era kyensaba bwemba nsegeera amalwalire Makinde tetugalabamu abalwadde basirimu baka batubalaba ku TV naye nga tebalina ddagala nsegeera abavubuka tebalina mirimu tebakola basiba bakuba misota so kati nze Kapere nvuddeyo ngenda banyonyeza emirimu tukole tugaggawale nga ffe abavubuka nsegeera so guno omulembe gwabavubuka gwa .com segeera tulina okwebereramu twebereremu segeera kati so Bobi Wine muvubuka nange ndi muvubuka segeera tweyanze ge basebo ne banyabo mutulinde nga tumaze okuyingira parliament omwaka 2021 era nga tusaba mutuwa akalulu abantu be Makinde basoma West mubanyonyole mu Luzungu ladies and gentlemen nze ndi kansala naye olwokuba nti omuluka gwa Makinde ne Makinde West yonna nga bwe tugimanyi abantu abasinga tebasoma so ffe tuzize kukiikirira abatasoma ng'era Honorable bwakoze eki bwagambye temujja tutwogeza nnyo olulimi kubanga Oluzungu tulalwogera ku lwa Sande abasoma abagenda balonda mulimu abasoma mubasaba akalulu people of Makinde West please tuwe ku bululu kuba twavuwadde nnyo tekyasobola kwogera Luzungu so tusaba mutuwa akalulu obwavu butuluma sewanyana tukutwala naki